Yes, ku PROJOURN media atumbiote vina guwa vye Kaweddemu vye yongede okwata wansine wagulu vye Kaweddemu ate mwatubulirucha vye yongera kwekunga ate olobole kere ekibuga Kampala ate mwatunga vye Kalakasa olwembeera ebatusibwako government yomukulu jeno Yoweri tibwabura Museveni esawa zino nga mukatambi yako babadde bekungira ddala na kunga biri emabega ngate beswanta era netibwabura fena tumumanye nti tatekinga risks era esawa yona yatandise ogamba abasajja be abamaje batere babere atemo kunguudo ezenjewulo nadala eziva saidi zeyo olubasobolo kubanga bakugira abantu bano okubanga bavayo okuva yona jebali Kaweddemu nebyo ebifo ebidiranyewo okubanga bolekera saidi zeno ate mutrek jibagala okutambula ngabalaga obumativu obutali bumativu bwabwe mumbere yo abana Uganda nga nadala bekibina ekyennopo bavuddeyo nabo ne batandika kaweefube bulijjo aliwo wakunga Uganda era nga ate mutu bazze bakunga district ez'enjawulo mabega kawo bali saidi za wali ekyenjojo era basobola bayiwamu amagye kukakananga n'omukulu kyeyamani nyaze akubiddwa bubi nnyo era nga ali ku kitanda agezako okubanga atereera tibwabula tatekinga risks naye atera n'abantu mba mwagala okubaako kyemwekolera naddala okumuteekako embeera yadde Constitution ekiriza right of okwekalakaasa naye ate ya kugamba tebiina kubaawo mu ggwanga lya Uganda yes muba muyina okukozesa ekibuli namwe muteekewo ku mbeera so abakalamoja bo baganye ozikiza era nga tulinze tulabe ate mwatu baani abakulembedde ebibinja bino okubanga ate mwatu bateeka embeera kutibwabulwa olw'ekyo ekyatuuka ewaabwe Kaweddemu PROJOURN media.